Abooluganda Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Tubalamusizaako nnyo mu linnya ly'Omunnazaaleesi Yesu. Tubaaniriza mwenna ku kuyiga kw'olwaleero. Tukyagenda mu maaso n'okuyiga ku Mwoyo Omutukuvu. Era nga we tuli ku birabo eby'Omwoyo Omutukuvu. Ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu twabiraba nti bino bituyambako mu lugendo. Ge mafuta agaddukanya obuweereza era nti obanga tobirina obuweereza bukumenyekera nnyo. Kiringa banabeera nga bakuteereddewo ekidduko okutwala e Kampala naye n'otakiraba n'otambuza ebigere otuuka naye otuuka mu bugubi. Kati ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu bwe biri olw'ensonga nti bino tuyambako twanguyiza ku lugendo. Twatematema ebirabo bino ne tubitemamu emirundi 3. Birabo biri 9 naye tubitemamu emirundi 3. Tulinawo ze tuyita revelational gifts oba ebirabo ebikwatagana n'okubikkulirwa. Omwo mwe tulina ekirabo ekya word of wisdom, eky'amagezi, ekyokumanya ate ne discernment of spirits oba okwawula. Tulina category endala, yo category number 1, category endala tubajjukizaako bujjukiza. Category endala mwe mugwa ebirabo ebya power gifts. Tulinamu okukkiriza, tulinamu okukola ebyamagero, tulinamu n'okuwonya. Mu category endala engeri gye bitemebwamu mu theology ye category esembayo eya utterance. Mu muli bunnabbi, mu muli okwogera ennimi n'okuvvuunula ennimi. Bye birabo 9. Naye twalaba nti ate ebirabo ebyo birina namuziga kwe bitambulira. Birina ebintu kwe bitambulira, ebintu biri 8 nabyo twabyogerako. Ekisooka ge magezi, ekyokubiri obwetoowaze, ekyokusatu okubeera omubalangu, okubeera sensitive eri Omwoyo Omutukuvu. Tulinamu communion with the Lord. Communion with the Lord musumba simanyi. Okunywegera Kristo, okunyegeregana ne Katonda. Tulinamu desire, okwagala, okuyaaya, then okupracticing. Ebirabo babipracticinga with the time bigenda bikula bw'obanga opracticinga. N'ekisembayo ati embeera ey'okusinza. Erinnya lyange yenze Samuel Ssennyonjo era nga ndina omusumba Gerard Mukuye. Ngenda mwaniriza ababuuzeeko. Tutandikire we twakomye, tugenda mu maaso. Olwaleero tugenda kwogera ku ennimi ez'Omwoyo Omutukuvu. Tugenda beera nga tuzisensula era Omwoyo Omutukuvu ali naffe. Omusumba Gerard Mukuye nkwaniriza sebo obuuze ku bantu. Hallelujah. Amen. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kusoma Mukama abafuule abantu ab'enjawulo mu community. Obudde bwe muwaayo, the time you invest in God is not time wasted. Obudde bwe tuwaayo mu Katonda tebuba bwononese, but it is time invested. Obudde bwe tuwaayo mu Katonda tuba tusize busige. Tuli mu kuyiga leero ku nnimi. Ennimi zirina contradictions ezitabangawo. Ennimi kugamba tetukkaanya, tetulina kintu kimu kye tukkaanyaako mu nnimi. Aba Seventh Day wadde tebagwana kwogerako kati wano, tebakolifayinga kuyita linnya lyabwe kuyita ku platform eno, naye bagamba basoma olunyiriri mu Bakolinso ne bagamba tuba tujogoja. Batera kusoma Bakolinso 14
olwo ne b'otaluwandiika kuba bijja babuzaabuza. 33 14 Abakolinso ekisooka 14:33 agamba bw'ati. Agamba nti kubanga Katonda si wa kuyoogaana naye wa mirembe nga mu kkanisa zonna ez'abatukuvu. Kati ne badda ku ekyo 14 olwokuna nalwo balusoma. 14 olwokuna agamba nti ayogera olulimi yeezimba yekka naye abuulira azimba ekkanisa. Soma. Kale mbaagala mwenna mwogerenga ennimi naye waakiri mubuulirenga, era abuulira ye asinga obukulu ayogera ennimi wabula ng'ategeeza ekkanisa eryoke ezimbibwe. Naye kaakano abooluganda, obanga ndijja gye muli nga njogera ennimi ndibagasa ntya? Otyo bwe siryogera nammwe oba mu kubikkulirwa oba mu kutegeera oba mu kubuulira oba mu kuyigiriza. otyo Era n'ebitali biramu ebireeta eddoboozi oba ndere oba nnanga bwe bitaleeta kwawula mu kuvuga, kitegeeza kitya? Ekifuuyibwa oba ekikubibwa? 23 Kale ekkanisa yonna bwe banga ekuŋŋaanidde wamu, bonna ne boogera ennimi, ne wayingira abatamanyi oba batakkiriza, tebaligamba nti nno mulaluse. Naye bonna bwe babuulira, ne wayingira atakkiriza oba atamanyi, anenyezebwa bonna asalira bonna omusango. Very good. Bakolinso, Pawulo bye yabiwandikira ekkanisa y'e Kolinso. Ekkanisa y'e Kolinso bwe baayigirizibwa ku by'Omwoyo Omutukuvu n'ekirabo eky'okwogera ennimi, saavisi yonna ne bagikola mu nnimi. Akulembedde saavisi nga bw'abagira rokoboshekettere ya mama mashita, mbw'ayita abalina obujulizi. Abalina obujulizi baga ribokobashete rimarakashita rabababa rikobosh. Abalina obujulizi abuwadde n'avaayo n'agenda mbuboogera mu nnimi. Ekkanisa Pawulo ne bamuwandiikira ne bamunyumiza ne bamugamba ekkanisa y'e Kolinso etabuse, bali saavisi bagikola mu nnimi, pasita abuulira mu nnimi, bonna nnimi, n'abasaba basaba mu nnimi zokka. Pawulo kye kimuleetesa essuula eno ng'atereeza ekkanisa y'e Kolinso. Ekkanisa y'e Kolinso yatawaanya nnyo omutume Pawulo lwe yasomesa ku kusembera. Baavanga eka nga tebalidde, ne bajja bakkutirira mu kyaki ng'oli akwata gologolo kwe basembereza n'aginywa n'agaba banyongeremu nga bayoola obugaati envinnyo ne bayiwayo oli n'amala kukkuta. Pawulo n'abawandiikira nti muvenga eka nga mulidde. Wano si wakukkutira. Kakati olwaleero Katonda atuyambe, Omwoyo Omutukuvu tuyambe, tuluŋŋame bulungi. Ku kigambo ekiyitibwa ennimi. 1 tugenda kusooka types of tongues. Tugenda kutematemamu ebika by'ennimi. Ebika by'ennimi Bayibuli byeyogera. Tulinamu ennimi ez'abantu, tongues which can be spoken in the languages of men. Human tongues. Ez'abantu. Languages. Human tongues. Ezo tujja ziraba mu Bikolwa by'Abatume 2:11. Tugenda zikimako. Okay. Ne wabaawo n'ennimi ez'abamalayika. Angelic tongues. Tujja ziraba mu Bikolwa by'Abatume mu Bakolinso ekisooka 13 olunyiri olusooka. Ne wabaawo n'ennimi ze twogera nga twogera na Katonda, nga twogera byama.
nga tezivuunulwa kiba kyama. Ne wabaawo n'ennimi kale ebitabo ebimu bigamba eyo si type, naye nze nzikiriziganya n'ebigiyita type. Okay. Nga zo nnimi za bwakatonda nazo naye nga za public exhortation. Nga za public exhortation, kuyimusa bobo zogereramu. Nga nnimi naye nga zirina okuba akavuunula nga za bunnabbi. Okay. Prophetic tongues nozayo tuba tuziyita prophetic tongues. Ng'oyogera obunnabbi oyinza zibaddiramu bw'oba okyajjukira. Ennimi tulina ebika bisatu ebikulu. Ennimi ezisooka ez'abantu, ennimi ez'abantu. Language. Zino languages, human languages. 2, tulina ennimi z'abamalayika. Ezo ziri mu kitabo kya Bikola by'Abatume ekisooka 13 olunyiriri olusooka. Ne tubeerawo n'ennimi ez'okusatu ng'oyogera bya Amerika. Ez'abantu zirido. Bikola by'Abatume Abakolinso ekisooka. Ziri ez'abantu wazimaze. Ez'abantu nazimaze. Ne tubaawo n'ez'abamalayika. Ezo ye 1 Corinthians 13 olunyiriri olusooka. Ekika ekyokusatu ng'oyogera bya Amerika Katonda. Then ne tugamba waliyo kate ekika ekirala eza exhortation, public exhortation. Ez'obunnabbi era zo zivuunulwa obanga olwogedde lubeera luteekeddwa okuvuunulwa. Katugambe nti bye bika bina. Bye bika bina. Kati ekika ekisooka tukijja mu Bikola by'Abatume 2:11. Ebikola by'Abatume 2 olunyiriri lwa 11. 11 agamba bw'ati. Agamba nti abakuleete n'abawalabu tuwulira bano nga boogera mu nnimi zaffe eby'ekitalo ebya Katonda. Tubawulira nga boogera eby'ekitalo. Tetuvuddeeko eri oba ogenda bannyonnyola, ogenda you going to paraphrase. Kusoma 11 okkirireko wansi. Nzikirireko wansi. Agamba nti bonna kantandikire ku 11 abakuleete n'abawalabu tuwulira bonna nga boogera mu nnimi zaffe eby'ekitalo ebya Katonda. Bonna ne beewuunya ne babuusabuusa ne bagamba nti amakulu gaakyo ki kino. Naye abalala ne babasekerera ne bagamba nti batamidde omwenge omusu. Okay. Kyenjagaddewo ku 11 baawulira nga bano Bayudaaya. All of them were speaking one language, the Jewish language. Bali boogera Lwebbulaniya, the Hebrew language. Naye Abawarabu ne bawulira nga boogera mu nnimi zaabwe. Ne bawulira oli ng'ayogera Oluwarabu. Hadha al-khurukhudusa ma ajami'akum illa nga boogera Oluwarabu. N'agamba ki kino? Ne bagamba naye bye boogera tubiwulira. Era Katonda ye yakikola n'aleeta amawanga gano agaaliwo bw'ova ku lw'10. Waliwo amawanga amalala Abakuleete, Abaseene, Abawarabu n'Abawarabu nabo baaliwo kwolwo bajja nga nabo balimu balozooleredde ng'omwoyo ajja ku kkanisa. Naffe abaddugavu twakiikirirwa. Ani abakiikirira? Aba-Egypt baaliyo n'Aba-Ethiopia baaliyo. Tetumanyi abaddugavu naye bava mu Ethiopia. Okay. Mpozi ng'ogaya olukalu lwa Afirika. Olukalu lwa Afirika. Okay. Tugambye Omwoyo Omutukuvu bwakka asobola otugwako ne twogera Olunyarwanda nga tolumanyi, nga towuliranga na ku Lunalwanda. Ekyo kika kya nnimi tukibalira mu nnimi. Era awo tewaba navuunula. Abanalwanda baba bawulira. N'ogenda e Bungereza tomanyi Lungereza, Omwoyo Omutukuvu nakka n'oyogera Olungereza nga tolumanyi oba n'awuliza bali olulimi lw'oyogera
ekyo gye kiri katonda w'ebyewuunyo yakikolako mu bayibuli. Isaaya 28:11 bayibuli ekisikako ne mu bunnabbi. Isaaya 28:11 28:11 agamba bw'ati otyo agamba nti nedda naye alyogera n'abantu bano n'emimwa emigenyi era n'olulimi olulala. Alyogera n'abantu bano n'emimwa emigenyi n'olulimi olulala. Emimwa migenyi n'olulimi lulala nga baayogera nabo nga balala. Kati ezo ennimi katonda azireeta yali yakiragula dda nga bw'oyitirira okujeema katonda aleeta omuntu n'ayogera olulimi lwo naawe ne weewuunya n'abaako ebigambo byakugamba. So ezo tubadde ku nnimi ez'abantu. Ku lw'ekisa kya katonda osobola ozoogera n'oziriteyininga ate osobola okukozesa n'oyogera njogere ne kiggwa n'oba ng'era toluyize. Ekitegedde kyembaga? Nkitegedde Musumba. Ndiki. Waliwo Mukama wasobola okuwa ekirabo, wali ogenze Bungereza tomanyi Lungereza, n'oyogera Olungereza awo. Nga toyize luyige naye ng'Omwoyo Mutukuvu yazze. Naye Omwoyo Mutukuvu asobola okukuleetera n'osigala ng'olumanyi. Nga lwakutte yadde ovudde e Bungereza n'okomawo wano n'oyiga Olungereza. Naye era waliwo wekitasoboka nga aluleese n'oyogera ne kiggwa. Otyo. Kati waliyo abantu abayiga ennimi ezo ez'enjawulo ng'oli ali linguistic. It is another type of grace. Oluusi kiyinza n'obutaba active bwe kityo naye katonda n'akusaako ekisa ekyokwogera ennimi ez'enjawulo still nga kivamu eyo kategori emu nga kiva mu kisa kyekimu kiri ekyabali abaawuliranga mu nnimi zaabwe. Biri byonna by'obadde omanyi sooka obiteeke wabbali oyige kino. Bw'omala obiyiga ojja kompeyalinga n'ebibyo bye wasoma ewalala. Kubanga no Bible schools nyingi. Kati waliwo agamba ate awo waawubiriddwa. Awaawubiddwamu. Sooka oyige bulungi. Tugendere wamu. Sooka oyige bulungi naddala mmwe abatali ba students. Nga you are followers. Nga temuli bayizi bayitiddewo buyitizi. Kakati eyo category number 1 ya kika kya nnimi. Ennimi ezaffe ez'abantu. Oluganda, Oluzungu, Olunyalwanda, Olunyankole, ebika ebyo. Otyo. Abatume baayogera nga mulimu we boogera interchangeably ku same scene ne boogereramu n'ebigambo ebiwulikika. Nga boogera ziri ez'eggulu ne boogereramu na zino bano ne bawulira. Ne boogeramu Oluwalabu. Era nze ntera okugamba abantu ne balowooza nti lwali Peetero yamiisinga omulundi ogwa upper room okujjula Omwoyo Omutukuvu. Ogwasooka yakamiisinga. Yajjula luvannyuma. Bonna baali batamidde nga batamidde Omwoyo Omutukuvu. Nga buli omu byayogera alinga atamidde. Peetero nga ye talina kimukutte. Peetero n'agamba kati nga alabanga omwoyo gwasazeeko gwabodde. Kati Peetero n'ayimuka n'akantire nga mbuulira enjiri. N'agamba bano be mulaba tebatamidde. Naye bano be mulaba abo ekibaliko kyekiri ekyayogerebwa mu Yoweeri 2:28 nti mu nnaku z'oluvannyuma ndifuka omwoyo wange ku bonna abalina omubiri ne yeefuula spokesman spokesperson w'Omwoyo Omutukuvu. Oba yatamira ku kamangu. Singa n'amagezi ge yali ayogeza nga nako
ogewuunya yagamba bano tebatamidde yete yali mtu yagamba nti ffe tetutamidde teyeteekamu 2 essaawa muziraba zikyali 3 zakumakya ziba kuba 9 mwanige nti bandibadde batamidde mbuuza Peetero mwenda bandibadde batamidde otyo abalokole batamiire Peetero agamba bano tebatamidde mwenge lwaki kubanga essaawa muziraba zikyali zakumakya reasoning yokka gye yakiteekako gy'oli nti olweggulo singa mwoyo mutukuvu yajja kawungeezi Peetero abanga agamba nti bandibadde batamidde teyandibadde na speech kakati ntegeeza ki mu kyo mbadde nkugirayo nti Peetero kyangu nnyo ku olwo okubanga yali tajjudde aweeva yayogerera omwoyo mutukuvu n'amubabuulira bonna abantu ne balokoka bangi 14 bwe zitaba 5 ne balokoka ng'ayogedde ye musumba so mbadde mbagamba nti ekkanisa ezigamba nti kwolwo abatume bayogera nnimi z'abantu nga zireeta evidence ti abawalabu baaliwo abakuleene abageresene abakundi kakati bakiyige leero nti omwoyo omutukuvu kwolwo yayogeza ennimi ez'abantu baline abajja ne bawulira the Holy Spirit apart from okujjula abatume okubawa essuubi lyabwe yajja mu ngeri bbiri. He came as a promise yajjanga ekisuubizo to the apostles. 2, he came as an evangelistic spirit to witness to those who were outside. Yajjanga ekisuubizo number 1. Number 2 yajjanga nga ajidde mu mwoyo gw'okubuulira ye yennyini nga ze bali witness okubalumiriza ekibi n'obutuukirivu n'omusango. Yatandikirawo emirimu gye kyova olaba mu sinaaliyo eyo abantu baalokoka ekigenda ewala 3,000 baalokoka mmeka 3,000 lwakiro tusomera abantu abo ba tuli mu kiraasi we are not preaching. Etandikira ku gundi ya Peetero. Peetero olw'14 tuli mu bikola by'abatume 2 tutandikidde ku lwa14. Acts 2 from 14 agamba naye Peetero bwe yayimirira ne bali 11 n'ayogera waggulu n'abagamba nti abasajja Abayudaaya n'abatuula mu Yerusaalemi mwenna mutegeere kino, mutegeere amatu ebigambo byange, kubanga bano tebatamidde nga mwe mulowooza, kubanga essaawa ey'okusatu ey'emisana. Naye bino bye byayogerwa nnabbi Yoweri nti olituuka mu nnaku ez'oluvannyuma bw'ayogera Katonda, ndifuka ku mwoyo gwange ku buli balina omubiri bonna, batabani bammwe ne bawala bammwe baliragula, n'abalenzi bammwe baliraba okwolesebwa, n'abakadde bammwe baliroota ebirooto, weewaawo ne ku baddu bange n'abazaana bange mu nnaku ziri olwana. Olwana agamba nti era n'abategeeza mu bigambo ebirala bingi, n'ababuulira n'abagamba nti mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama. Awo abakkiriza ekigambo kye ne babatizibwa ne bongerwako ku lunaku luli abantu nga3,000. Ku olwo abakkiriza ne babatizibwa ne bongerwako abantu 3,000 lwe lunyiriri olwana. Okay, kakati ku olwo omwoyo omutukuvu bano bw'amala okubaweebwa ng'ekisuubizo, kakati ate atambulira mbalira kiyita alandukira, naye atambulira ku njiri ya Peetero, naye ng'ogitambulirako bano abatume yabawaayo opportunity abajjudde okwogera ennimi z'abali abazze, era ako ne kabeera akabonero nti yazze yati come to equip the apostles to begin witnessing. Yali azze baba byakulwanyisa bagende batandike okujulira Kristo. That is one of the reasons as to why he refused them to go out of Jerusalem. Yensonga lwaki yabagaana, ezimu ku nsonga lwaki yabagaana okuva mu Yerusalemu. He had to equip them with linguistic skills. Yali alina okubawa ennimi
Second, that they could go out and witness over the Gentile church. bagende bajulire eri abamawanga. Naye wano yasooka n'akibakolerako n'akyekolerako n'akiwako introduction n'abamawanga n'abagazalinga yakulira fellowship. The Holy Spirit is the one who caused these Gentiles to gather around the upper room. Ye yabaleetera okukuŋŋaana ba Gentiles oba bannamawanga ku kisenge kya waggulu. Kakati, you just imagine, where did they come from? Who brought them? The one who gathered the beasts in Noah's ark is the one who gathered the Gentiles on the same day when the Holy Spirit was going to come upon them. Eyakuŋŋaanya ebisolo biri byonna ku lyato lya Nuuwa yakuŋŋaanya ne bannamawanga mu kisenge kya waggulu. Bo tebaliyo naye abaleese abakuŋŋaanye akole. Is very organized. Mwoyo Mtukuvu aine gentle Holy Spirit, the lovely Holy Spirit. When you get up to come to the Holy Spirit is gentle, I speak about it affectionately. Kumanga akavuyo kali mu Pentecost bwe tutuuka ku nsonga zino. Mwoyo Mutukuvu si wa muvuyo, is gentle. Kati ya group number 1 tukimaze. Ennimi ez'abantu. Abakatuuka tuli ku birabo by'Omwoyo Mutukuvu era nga mutusangidde tuli ku kirabo ekyokwogera ennimi. Naye ennimi tulabye nti za bika bina. Olusooka oba ekika ekisooka ennimi ez'abantu zizino ezaffe Oluganda, Olunyarwanda, Olunyankole n'endala. Ekyokubiri ennimi ez'abamalayika. Era twagambye nti ekyo tugenda tutuukawo. Olwokusatu ngoyogera ne Katonda, ennimi ez'aba Katonda ngoyogera, si ba Katonda, Katonda ngoyogera byameri Katonda. N'olwokuna lwonga bantu lugenda gasa bantu. Ebanga prophecy noyogera mu nnimi naye nga waliwo n'omuvunuzi nga zigenda gasa bantu. For edification naye nga lwa Katonda. Naye nga lwa Katonda. Zonna za Katonda. So kati olusooka oba ekika ekisooka tukimaze. Ennimi ez'abantu tulabye nti ze zino. Olwabalala nga tolumanyi va ku bino byogera mu kiraasi n'oyiga Olufalansa oba Oluchina. Kino kiba kirabo kya Mwoyo Mutukuvu. N'oyogera olulimi nga tolumanyi nga tolumanyangako Omwoyo Mutukuvu n'alukuwa n'olwogera. Ekyo tukitadde wali tukisanze mu kitabo ky'ebikola by'abatume 2:14. Kati tugenda ku kika ekirala. Ez'abamalayika. Ez'abamalayika. Bamalayika balina ennimi zaabwe ze boogera. Bakolisa ekisooka 13 olusooka. Agamba bw'ati bwe njogera n'ennimi z'abantu n'ez'abamalayika naye ne siba na kwagala nga nfuuse ekikoma ekivuga n'ebitaasa ebisaala. Ne bolekera wano atuwaddeyo 2. Atuwaddeyo 2 awo. Ez'abantu ze tumaze akomezaawo endala ez'abamalayika. Kitegeeza bamalayika balina olulimi lwabwe lwe boogera nga si ku zaffe. Nga zo z'abamalayika. Omuntu ng'asobola ozoogera. Pawulo yakitubikkulira. Ez'abamalayika, bamalayika bwe bajjanga tebajjanga na interpreter. Tebajjanga na mutaputa na muvunu. Tezirina linnya. Zo z'abamalayika. Z'abamalayika. Ez'abantu ze zaafuna bwe twafuna races ne zifuna. Zino ezisigadde tezirina linnya. Bagamba z'abamalayika. Ne basinkana n'ameggana ne Yakobo n'amubuuza kukolere ki? Oyagala ki? Yakobo n'ategeera ki bamubuuza. Awo lwayogera yakozesa lw'abamalayika. Malayika. Nnimi zaabwe batugamba nti waliyo ez'abamalayika. They speak their own language. Naye nga za mwoyo. Naye nga amaanyi g'alina malayika. Bw'ayogera naawe obiwulira. Obitegeera kyagambye. The language of angels. Kati bwe tutaba na Mwoyo Mutukuvu bamalayika tuba nabo naye nga tusobola na kutegeera kye bagamba. Buli alokoka bamuwa malayika ow'omusana, malayika w'ekizikiza n'agenda. Nze nange simanyi lwaki buli musumba alaba bikulondoola nga muzimu, ne wabulawo omusumba yenna agamba nti ndabye malayika wo ng'akugoberera.
sinzira ku ministry of angels ng'Elisa we yalaga oli omwana era mu bikola by'abatume bwe tuli batusoma angelology the ministry of angels tujja kwogera nti buli omu alina malayika singa emperekeze ekuwerekerako mu lunaku n'agenda ng'akwatiddeko engoye ng'oyingira mu kibuga batuwa malayika ow'omusana ng'agenda tugasa era tuli batwogera ku ministry of angels ojja kwewuunya how blind the church is era b'emizimu ojja kwewuunya ng'emirundi mingi mbabuulira nga obadde ogenda gwa ku accident what lumu mba nvuga emmotoka nali nabulidde ebituuti 4 ekimu nakimala nga nakimalira kimaka eyo mu Busoga naye najja nvuga emmotoka ssaawa 8 ogw'ekiro ntuuke neebake lumu otulo ne tuntwala enkuba etonya kubanga sandiwanise ndabirwamu ezo singa enkuba yali tetonya otulo we tuntwala emmotoka edduka nali mu super custom mba ngenda kutuuka emmotoka y'ebikajjo kyafiiridde mu mabira ekimotoka ekinene tekiriiko wadde reflector ne we zandibaddeko nali wali mutulo emmotoka amazima nempulira ng'omuntu aŋŋamba otomera nga sinneetegereza naki kye ngenda kutomera nalinnya bureeki emmotoka y'enkuba nga we mukimanyi emmotoka nesigala nga yeekulula neetuuka ku kimotoka neekoonako katini nnyo akatayinza naginyikako wadde okumanya natya nenvaamu ne mu mmotoka nsabe najjukira luvannyuma nti obudde bwa kiro nyinza okugwa mu batemu ate nembuuza n'ekizige emmotoka sikitegeera gy'oli munda sabiramu nemboyaana nemmanya mbadde nfudde mbadde ŋŋenze bukyanga tubyogera nti oba tufa tufe leero ku luno mbadde ntenye naye mba nzizeemu nvuga nempulira okusomesebwa ti your angel has helped you tuba ne bamalayika between me and my brother here there are thousands and thousands upon thousands of celestial beings who are invisible. Abantu abatalabika. Enkumi n'enkumi z'abantu abatalabika. Bwe tuli batwogera ku ministry of angels tugenda byogerako nga tusoma ku angelology ey'essomo ffe katubasomese Katonda alimanya kyalituwa si gavumenti teyina eyo njavu n'olwekyo bannange njagala kubagamba waliwo malayika bamalayika boogera ne tuwulira ne tutegeera naye ne tutafaayo bayina ennimi ezaabwe to understand them era oba teweetaaga na interpreter toyinza namugaa nti interpret for me munnange temuwakana Peetero lwe yava mu kkomera ani yamujja mu kkomera malayika angel bayina bagambo the angel of the Lord baliyo bamulaba bagambo bamalayika ate baliyo bamulaba ne bagamba si ye ye malayika we ebyo biri mu Bible yo bali bakimanyi nti obuweereza obwo we buli otyo era tewali yagaa nti malayika we teri yagaa nti guno si muzimu otyo nga bwe mugamba waliyo familiar spirits we have what we call familiar angels the angels bamutuwa from the day we are born okuva etuzaalibwa batuwa malayika oyo atufaanana bw'obanga oli mutukuvu bw'obanga toli mutukuvu nga toli mulokole n'olokoka lw'ofuna guiding angel
malayika akulungamya. Kakati oyo tutuka ekiseera bwe tufa oyo in fact tutuka ekiseera bwe tubeera naye ne tufaanagana ne tulabikanga n'alabikanga ffe ekyo kiri mu butonde bw'olwa nnyo n'ekintu mufaanagana n'omuntu mufaanagana so sina buli kimu kubanga divine namulabye ng'atandise okuleeta ebitaafu kuno bweti atandise okunfaanana sisobola of course mufaanana yalina okunfaanana am stronger kakati tebagamba muntu mukulu nti yafaanana omwana omutoyo aba afaananye omukulu kati omuntu bwanga nti nfaanana divine otyo anaatera okufaanana so buli wolwa n'omuntu mufaanagana era namwe abakadde mu abakuze ojje wegendereze taatawo ne maamawo abakulanye nga si maamawo mupya abakulanye jja balaba nga bali awo batemereza kyekimu nga bawuunawuuna nga bafaanaganya ebintu kwega bulamu nga bugenda bukyuka bwe butyo naffe bamalayika wetulwa nabo tubafaanana batuka ekiseera ne bakwayalingamu engeri yaffe nekyazaffe we balengera Peetero ne baga no malayika we ne baddayo lwaki bye baali basaba nga tebabikkiriza nga babuusabuusa agati gwe ekyo tokiwakanya okujjawo nga kukkiriza omala kundaga bitabo byo muwasomera enjologi buli atasoma enjologi tomala gawakana kubanga lyo ssomo ddamba ekyo tukivuddeko tubadde twogera ku nnimi z'abamalayika era bayibuli yonna oba ogyetegereza ejjudde ekyo nsumba yayogedde ku Yakobo Ibulayimu tamukoonyeeko Mariya tamukoonyeeko bonna abo bayogera ne bamalayika so tugenda ku kika ekyokusatu eky'ennimi eza Katonda ng'oyogera byama Bakolinso ekisooka 14 olusooka Bakolinso ekisooka 14 olusooka agamba bw'ati bwe njogera n'ennimi z'abantu n'ez'abamalayika naye ne siba nakwagala nga nfuuse ekikomo ekivuga n'ebitaasa ebisaawe. Bakolinso ekisooka 14 olusooka mugoberere okwagala naye mwegombenga ebirabo eby'omwoyo naye ekisinga mubuulirenga kubanga ayogera olulimi tayogera eri bantu wabula Katonda kubanga siwali awulira naye mu mwoyo ayogera byama. Kati tulina ezo ennimi mwe bannaffe abalala aba Baptist abamu kuba mulimu abatandika okubikkiriza Ababaptisti awo tebasomaawo wano. Kati tuyina ezo ze twayise ezaki ezo zirwa ezo twazize tutya mu categories zino twazi ati zino ekigambo eky'Oluganda loza kyabuze naye zino nnimi ng'oyogera byama eri Katonda ng'oyogera byama eri Katonda ez'okusabiramu ezo za kusabiramu ng'oyogera mysteries unto God. Osomye okuva ku 14 olusooka mmeka? Ntalikidde ku lusooka nenkoma ku lwokusatu. Bakolinso ekisooka 14 ne bwe tuva ku lwakubiri. Nve ku lwokubiri agamba kubanga ayogera olimi tayogera eri bantu. Ayogera luno lwe twogerako aba tayogera eri bantu. Kino luno ekyawandiikibwa kiringa ekigamba you are less concerned. Tebikwatako gw'osanga ng'asaba ng'ayogera ennimi tusobola oziyita ennimi ez'ebyama nga tusaba oba ennimi ez'okusabiramu. Speaking mysteries teweetaaga akuvuunulira kubanga mukwano gwa ejuzi bwe yali aŋŋamba yewa Baptist Church n'aŋŋamba ssebo tebakkiriza kuzoogera nga tovuunula naye zino agambye olwokubiri n'olwokusatu luddemu olwokubiri lubaddiremu agamba kubanga ayogera olulimi tayogera eri bantu. Kubanga ayogera olulimi
tayogera eri bantu wabula Katonda. ayogera eri Katonda. Kati Bayibuli y'Oluganda bwekozesezza bukulu ekwanjulidde nega kubanga siwali awulira naye mu mwoyo ayogera byama. Kubanga tewali awulira oba tobiwulira, ekyo kyakozesezza kuwulira. Tagamba hearing, ali ku understanding. Tewali abitegeera. Tewali abitegeera. Lwaki? Kubanga si bibyo. Bya Katonda. Ayogera eri Katonda. Ayogera eri Katonda. Bw'aba ayogera kakati Baluumi essula ey'omunaana layini ey'abiri mu omukaaga. Baluumi 8:26 agamba era bwe kityo omwoyo atubeera obunafu bwaffe. Bwe kityo omwoyo atubeera obunafu bwaffe. Kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira. Otyo naye omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka. Omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka. Bw'onoogenda ku original text n'ogenda ng'ofunula kigambo kimu ku kimu ku ebyo, ojja kulaba nga text original yaffe ng'eringa egamba we don't know what to pray for. Kati ey'Oluganda yavunulamuko bubi. Ey'Oluganda egamba we don't know how to pray. But we don't know what to pray for. You don't know what you ought to pray for. There are those who pray for marriage when they are going to die tomorrow. Instead of praying for protection, they pray for a husband. Teri abasaba n'asaba bufumbo naye nga agenda kufa nkya nfu ky'osaba obukuumi. Kati gwoba weetaaga saba bukuumi. There are those who are supposed to pray for recovery or for more insights. Naye ate basaba bintu birala. Eri abantu nga yeetaaga kusaba kwongera kumanya. Waliyo abantu nga yeetaaga Johnny Masses gy'agenda okubanja ssente. Ate agenda agamba Mukama mukwate kansa ssule. Mukwate kansa ssule mu linnya lya Yesu. Bwe ntuuka wali andabe omutima gumutyemu kaggyeyo ssente. Ne yeerabira okusaba Johnny Masses. Kati eri original text wegambira we don't know what to pray for. Tomanyi kyakusabira. That's why the Holy Spirit takes us over. Omwoyo Mutukuvu ye n'atwalawo. N'awamba nga ye yasaba mu kifo kyaffe. Good. Kati kyagambye wali mu Romans 8:26 nti intercedes on our behalf with one sound. Bakotingayo limu lyokka. Abba Father. Kitaffe Taata. Kati waawo si kyokka kyayogera. N'ebirala. Naye nga bakulaze abo babadde bakulaga nti ye awambye. Kati yatwogererayo kwe kuleeterayo wali akantu nti Abba Father. Byayogera amakulu alinga agamba wano we tutuuse tye gwe tolabika you are not worthy. Bino bye tulaga wano nze malako. Bwe tutuuka wano n'awamba. Omwoyo Mutukuvu wawamba awo yasinda through us. N'okusinda okutayogerekeka. Mark the word unspeakable. Oluzungu egambye eki? Groaning with unspeakable groanings. Kye bayita unspeakable bali ku unclear unlettered language, a language with no syllables. Nga tolina ngeri gy'oyinza kyogeramu nti kino oba kiri. Era nze neewunya katemba w'abo abantu. Nabiwulira nawali ku kituuti nga wali wabibuulira. Mbwe abaana emakerere mbu bawandiikanga mu nnimi. Ne bw'obanga toyagala muntu tomuwaayirizanga bintu bitaliimu magezi. Kituufu nze siri mu gurupu y'abakisa. Extreme Grace. Kubanga tuli mu kisa. Nze bano ba Extreme Grace teachers
nina ebintu byemba nenyamu doctrine wise nina byemba kwata offside naye ebintu byabwe si byonna nti bifu n'ab'amateeka abo mbakwata offside 90% naye byonna si bifu balinamuko batuuka ne bagayita ebikolwa nemanya kale confusion eyo abatali bikolwa ne baddira fruits ne baziyita discipline ne baziyita character ne baziyita bwe bityo n'obigumira naye tokozesanga bukyayi ne bw'obanga onyigidde pasita omu katugeze pasita bugingo oba pasita omulala toyogeranga bya bukyayi kubanga akyawa ye musi ojja kumaliriza oli mutemu. Therefore ebyo ebintu byempulira mubuulira binyumira mu mitwe minafu. Tuli mu lukuŋŋaana ssebo omusajja n'abuulira mbw abaana emakerere bawandiika ebibuuzo mu nnimi ate musoma eddoboozi lye oyagala lijjayo sijja mutegeera kubanga teyagenda ku yunivasite tamanyi abaana b'emakerere si basiru ne bwemulabanga ng'anywa omwenge taba musiru kutuuka ku ekyo kuwandiika nnimi kati nga bayita batya tewaliwo yafuna liteeke kyevulaba omusajja atubuuza ani yafuna liteeke ku bonna musajja waabwe n'agamba ati ekitegeeza bwe baba nga bawandiika ebibuuzo mu nnimi ne beekizaminas nabo babisoma mu nnimi ne babigolola no mujja katemba mu bintu bino ojja kumaliriza ovodde omwoyo mutukuvu tekisoboka ekyo. Omwana olumala senior 6 aba ayina goal of life aba amanyi ethics aba ategedde differences between ethnology pneumatology and spirituology, those things aba omwana aba ategeera ebyeddiini era batukonvinsinga bakonvinsinga okulokoka tubakonvinsinga tomukwata kukutosika busisi era nze naliyo omanyi nze mba impasho mba impasho nze kaabe mukyala wange najja n'aloopa house gaalo ali divine yanjiga ize toleeta bisango bifu at home I am a judge awakoli mulamuzi baana bange baleeta emisango gyabwe mami yankubidde obwerere nga sinze ensuuzidde akambeke oli yeyakasudde nomugamba lwaki tonoonyereza justice lwaki tomala kunoonyereza. Is that how you administer justice in your children? Kati oyo katemba mwabala gwe mulina mbu bamale kutwala mu kisenge bakubuulire ekituufu ffe tetumulina bulungi ekitali kya buswavu mu kooti tukyogerera awo era egiri tusigabanira awo bwe tumala ozigabana mami sooka kunoonyereza nga tonnakuba mukati lwaki omukazi awo batomutwala mu kisenge n'omugambira awo ab'ennaku zino mugenda mu kisenge nga mwogera kaama ne mufuluma nga mukaleekaana sijja genda okulaba ono ayitawo ng'ate kaabadde kaama ng'ate kaabadde kaama. So tuli ku nnimi ekitututte mu Romans 8:26 kibadde bwe kiti nti bino biba byama ate ebyama sigwabyogera mwoyo mutukuvu yabyogera awamba n'abyogera okuyita mu ggwe. Kaakati woba tewamujjula tosobola kwogera nnimi. Kati ekibuuzo kiri kijja kuddibwamu balwe yakibuuzizza bakibuuzeera bulijjo bwe mbasoogera nnimi basajjula mwoyo mutukuvu. NIV egambye bweki emusumba in the same way
The Spirit helps us in our weaknesses. mu bunafu bwaffe omwoyo atubeera mu bunafu bwaffe ate no yakijjayo naye. So we do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us through wordless groans. ono akijjayo bulungi. NIV tusoma NIV bw'oba ogirina agambye nti tetumanyi asoose n'agamba bw'ati omwoyo omutukuvu atubeera obunafu bwaffe mu bunafu bwaffe gw'oli obunafu yabeerawo. kakati obunafu obwo eno tebusalayo ebisaala byo tebigenda mukaba obanga abikuba ku lusozi nga bikomawo. All what you get is a reflection of your prayers. Mukama ne bw'oyongeza eddoboozi ebisaala by'omuntu bikaluba naddala nga tobotodde omala kubotola n'owulira nga ate zigenda. ng'era bwatugamba nti tutandikira mu mubiri ne tugenda mu mwoyo ne tugenda tutandikira mu lujja ne tugenda mu watukuvu. We said in the outer court, tutandikira mu lujja. We let down our bodies. We submit our bodies. In the holy place, we submit our souls. In the whole of holies, we submit our spirits. So during that moment of submission of our spirits, that is usually where the Holy Spirit takes over. He intervenes and intercedes on our behalf. Are you following class? What is that? NIV. Agambye olwabirimu omusanvu. And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit. Because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God. Wow, that is powerful. Ng'asinziira mu kwagala kwa Katonda. Lwe lwabirimu omusanvu. Kakati gwe oba wajjula omwoyo osobola omwoyo mutukuvu ateekinga over here. Zino teziba fabricated. Kituufu waliwo aboogera ennimi nga sitaani yazibawa. Bukalango mwogera ennimi naye tebakulimbanga n'akatono nti ezo nnimi ezo za sitaani proper. Father Magembe tato oyogera za sitaani bambi mu kitiibwa kingi n'obwetowaze bungi with due respect tata oyogera nnimi z'abamalayika za muzimu with due respect. Tosobola kukwata kagundi kanakani kasala kuli ekifaananyi n'okwata akafaananyi ka Yesu n'okwata akafaananyi ka Yesu nga kuliko omufu kuno kuliko omufu kuno gwa Advent nga kuliko omufu n'otandika okwogera ennimi. Kati Father Magembe agamba nje muwulireko biseera by'okuwummulamu olabyako ku comedy n'owummulamu kwetega TV Bukalango gwejja okumbuulira obeeza ennimi z'abantu oba z'abamalayika oba za sitaani. Oli omwami ssebo nze mubeerako ne tuseka ewaka. Nze lwaki mbabeerako? I'm immune. Weegema nze neegema tekyali kaluti eyinza kumpamba njamubeerako obanga okoye ng'osomyenye ebitabo ayinza nga gujja generator olayogera mu nnimi nyo omwami azikoleezezza. Oli omugagga kati ababiki ne bagana naffe tubirina. Abooluganda tufunye ekika ky'ennimi ekyokutaano.
zino za sitaani eza sitaani osobola oziweza ddedededede fazani magembe faza muyinza magembe ziyita ez'abakalizimatiki naye nabo batubbako linnya eryo yali badde lyaffe pentecostalism eyina magundi eyo tendency of eyokuwaayo let go of important titles and they acquire the unscriptural unwritten titles better titles abalokole tuwaayo ebyomuwende ebyomubali ne tukwata ebitali ezitali scriptural ekyokulabirako muno mu bayibuli temuli doctor bino byatandise okwetuuma byogamba ebyo babyanguyira teryakita naye bwe bafuna ekintu kyaffe eky'omuwendo bamala gakiwaayo kati ekisa ekitukuumye bakigabidde bugurupu mbwaba ekisa kati ffe twafuuka battima oba bamateeka eitha battima kati ogaba otya ekintu ekyenkanidde awo we are all fruits of the grace we are all results subjects fruits of the grace okigaba otya kati ekyo bakigabye mukama bwe yajja tetuli abaali abazibe b'amaaso ne tulaba ne tuzuukuka nga Isaya bw'agamba Isaya 6:6 zuukuka yambala amaanyi go gwe Sayuni kati bali ne bagamba ffe bali be bazuukufu abaprotestanti abazuukufu ne mukita era bw'ojja noganze ndi mulokola omuzuukufu baga bulijjo tolokokanga bapentekooti olina kuba mwebafu ekyo ne mukigaba kati ekigambo charismatic kitegeeza ki maanyi muggundu moving in the supernatural gifts of the Holy Spirit kutambulira mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu ekyo kye bayita charismatic dunamis when you are charisma when you are so charismatic tambulira mu maanyi ag'ebirabo eby'omwoyo omutukuvu mu ngeri ey'okweta mu maanyi g'obwakabaka bwa Katonda kye tuyita charisma ne mukikwata ne mukigabira abakatuliki ne mugaba be charismatic when we get the Holy Spirit according to Hebrews chapter 6 we get illuminated Hebrews chapter 6 Abebrania mukaaga verses we get illuminated version is Old King James tunafuna ku y'oluzungu yekyogera ezendala sikakasanti zikyogera naye zonna zigamba bwe twafuna omwoyo mutukuvu ne twakirwa tobagira mu kiraasi ajja kinoonya bali bakinoonya Hebrews chapter 6 verse 4 kuba neroza ne mu y'oluganda kivaayo asoma mu y'oluganda naye mbadde nnoonya kigambo illuminati kubanga abaamala okwakirwa ne balega ku kirabo eky'omu ggulu ne bafuuka abassa ekimu mu mwoyo omutukuvu otyo tugambe 6 what olwokuna 6:4 tubikole tutandikira wali tandikira wali it is impossible for those who have been enlightened once enlightened who have been tested the heavenly gift who have shared the Holy Spirit who have tested the goodness of the word of God and the powers kakati Old KJV ejja kuterawo it is impossible for those who are illuminated when you get illuminous when you become illuminate bw'ofuna okwakirwa then when you are luminous bw'obanga oli kitangaala ng'oyaka you get illuminated bagenda notema mukano oyakirwa when you get illuminated bw'oyakirwa when you get the Holy Spirit bw'ofuna omwoyo omutukuvu you get illuminated oyakirwa when you get illuminated bw'oyakirwa you become luminous ofuuka ng'olinga kitangaala when you become luminous bw'ofuuka ekitangaala other people will refer you to luminati abantu abalala bagenda kugamba oyo yayakirwa
Pastor Kayanja akyogerako lumwedda. All unschooled quoted him. Nagamba yafuuse wa Illuminati. All unschooled omala kiraba. Abatasoma. Bonna bamuyita wa Illuminati. Bonna ne bagenda bannaye yakyatudde ne bakasalamu. Yagambye Illuminati. Kati nze n'ebyo tebi golaba bulabi nga mpuliriza ebintu byo naye nga sikututte ng'ensonga. Manya gwoliko ekizibu. Okay, tweyongedde kyo. Tumaze ebirabo bisatu. Ezo tubale tulirabo. So tubandize ebika bisatu. Ebyennimi. Ekyo tubadde tuli ku nnimi ngoyogera byama mysteries eri Katonda. Ennimi ze twogereramu ebyama eri Katonda. Ezo tewabavuunula. Kubanga Omwoyo Omutukuvu abatekiize over robosheketereya mama riboboshikatalala baba kati gwe sigwe kyokka ate towuliranga gwavuddewo naye owulira waliwo omuntu awambye waliwo akutuddeko waliwo takeover. Ezo nnimi ez'okusabiramu tebazivuunula. Ye Katonda omuvuunulire. Katonda tebamuvuunulira talinga Allah. Katonda ovuunulira. Katonda atawulira Luwarabu lwokka nti lukkalwa. Allah yawulira olulimi olumu so limited. Naye God Jehovah tebamuvuunulira. Okay. Olulimi olusembayo ze nnimi ez'obunnabbi. Ennimi ez'obunnabbi. Ennimi ez'obunnabbi. Ez'obunnabbi tuva ku lwa 6. Tuli mu kitabo kya for edification of the church. 1 Corinthians 15. 14. I'm very sorry. 1 Corinthians 14. From verse tutandikidde ku lwa 6. Naye kankana abooluganda obanga ndijja gye muli nga njogera ennimi ndibagasa ntya bwe sirogera nammwe oba mu kubikkula oba mu kutegeera oba mu kubuulira oba mu kuyigiriza era n'ebitali biramu ebireeta eddoboozi oba ndere oba nnanga bwe bitaleeta kwawula mu kuvuga kitegeerwa kitya ekifuuyibwa oba ekikubibwa. Otyo soma olw'omunaana. Kubanga n'akagombe bwe kavuga eddoboozi eritategeerekeka ani alyetegeka okulwana bwe mutyo nammwe bwe mutaaleetenga mu lulimi eddoboozi eriwulikika amangu ekyogerwa kinaategeereka kitya kubanga mulyogerera mu bbanga. Mpozi waliwo mu nsi engeri z'ennimi bwe ziti si wali engeri eterina makulu. Kale bwe simanya makulu ga ddoboozi ndibeera nga ajobojja eri oyo ayogera n'oyo ayogera alibeera nga ajobojja. Bwe simanya makulu ga ddoboozi nga waliwo ayogera mbeera nga ajobojja eri oyo ayogera n'oyo ayogera alibeera nga ajobojja eri nze. Kale bwe tutyo nammwe kubanga mwegomba eby'omwoyo mwagalenga okweyongera okuzimba ekkanisa. Kale ayogera olulimi asabenga ategeezenga kubanga bwe nsaba mu lulimi omwoyo gwange gusaba naye amagezi gange tegabala bibala. Ako enkyaka entandikirako tusabe tutya mu zino ezitategereka ziri ez'obunnabbi zakuvuunula. Zakuvuunula. Somo 23 wetugenda ozijja 14:23 agamba nti edification prophetic tongues. Kale kanisa yonna bwebanga ekuŋŋaanidde wamu bonna ne boogera ennimi otyo ne wayingira abatamanyi oba abatakkiriza tebaligamba nti mulaluse tebagaye muli bakuba ddalu naye bonna bwe babuulira ne wayingira atakkiriza oba atamanyi otyo anenyezebwa bonna asalibwa bonna omusango ebyama by'omu mutima gwe birabisibwa era bw'atyo alivunama amaaso n'asinza Katonda n'ayogera nga Katonda ali mu mmwe ddala. 26
kale kiri kitya abooluganda kiri kitya eyo bwe mukuŋŋaana buli muntu alina oluyimba alina okuyigiriza alina ekimubikkuliddwa alina olulimi alina okutegeeza byonna bikolebwenga olw'okuzimba kati zino za edification olulimi lwe boogedde wano zino ziri ku edification 27 omuntu bw'ayogeranga olulimi boogerenga babiri obanga bangi basatu era mu mpalo era omwavvuunulenga kati ennimi ezino bwadde za mwoyo omwoyo mutukuvu ayinza okuleeta olulimi ku nabbi oluli prophetic nayogera ramakarabakesheketereboko yendereyama ribokobo nayogera nga omuntu yayogera ate mwenna omwoyo mutukuvu abaleetera okusirika niwe muba miliyoni 4 tewabaawo abagamba nti musirika kati ennimi bwe zityo nga zezisse ng'obunabbi bukkidde mu nnimi bwe zityo wayimukayo omwoyo mutukuvu ayimusaayo omuntu alina ekirabo eky'okuvvuunuza ennimi era nakyo tujja kiraba ng'ekirabo eky'okuvvuunuza ennimi kati ayimuka n'ayogera ono ebimuyiseemu bw'abyogera olwo abavvuunudde kyagambye babenga babiri bwe watabavvuunula nabbi kyawulira mukireke kitegeeza osobola okireka ye kubanga omwoyo mutukuvu twali tumutandika ntwogera ku the person of the Holy Spirit twagamba he can be quenched ate asobola okusirisibwa kubanga omwoyo mutukuvu ayinza okukuwa ekigambo ku mutima kyagamba nti sirika osirikenga si kukisirikira oba tojja kireeta mu nnimi oba ojja kyogera ku muzindaala ndireeta naye bw'oba oyagala active participation okweta ng'okimanyi mu kibiina temuli muntu yenna ayina kirabo ekyo kyagezaako okugamba sirika aweeva takola nsobi bannabbi be bakola ensobi n'awulira ekintu ku mutima nga kiri kiriya n'akifulumya olw'okuba ali easily taken can easily catch up with the Holy Spirit ayinza okuba awulira ekintu nga eddoboozi limugambagamba abantu benenye n'afuuka so emotional n'akifulumya nga naye ate omwoyo mutukuvu still yakikozinze nimi kakati kino kye bamugamba bwe waba tewali avvuunula musirike then kireete jangu era bwasajja kusomawo ayogere ng'omu nga wali wavvuunula so si rabababaka rikobababasheta rimakaraba omwoyo mutukuvu si wakavuyo ono aba obunabbi ono yevulunga ono agudde oli afuse ono asesemye bw'ayogere ennimi ebintu mwe mukyayiza abantu ennimi naye Pawulo agamba nze abooluganda naayogeranga ennimi nenjogera magezi ezino zaaliko ze ziri ezitavuunulwa ate n'agamba nenjogera n'amagezi ebyo bye tujja okutandikirako olunaku lw'enkya musumba nga tumaliriza waliwo luno olunyiriri lwemadde njagala okuwaayo eri abantu kubanga abasomesa against ennimi balukozesa nnyo Mako 16:17 agamba nti era obubonero buno bunaagenda emizimu mu linnya lyange banaayogeranga ennimi empya banaakwata ku misota bwe banaanywanga ekitta tekibakolenga kabi n'akatono kati abasomesa against ennimi bagamba bwe bati nti olulimi lwayogerako lwa nnyumba n'ogula ennyumba wali otambuza bigere kati omukama olulimi alukyusizza oguze emmotoka kwegamba mbuzeeze ennimi katonda agenda tuwa ennimi empya kati aba Seventh Day n'abalala abali against ennimi abaptisti nali nsoma ku bintu byabwe nga bize zino ze zimu naye kakati bw'otunulira kino ekyawandiikibwa bakitadde mu kugoba emizimu bino byonna bintu bya power biri divine power gifts bino byetusomye wano
kati zwo olulimi nga bagancha alwa nyumba luli mu kugoba mizimu n'ebirala bya kukabusi olwo fe abasoma hermeneutics is the science and science of interpreting the Bible. Hermeneutics yengeri je tuvunna mu Bible. Ekirala wali je tuyita bibliology. Folo tetulusoma femako awo wonna ezo tetuzisoma ezo temuzisoma ezikirira wansi ndi kubuulira lwaki okay era olwo nze topulira nko nga ndwogera nti tunanywanga ebita tebitukola kabi ennimi esangaawo siwe ensimbula kati bo bali basomesa ne bagamba bajja eno ennimi ne bagenda nga bagatta ne bagamba yali ayogera ku ekyo ne bagatta ne bagenda nga bagatta ne bagamba ennimi ekyo lwe basomesa bibliology muli ewuunya nga kubuulira ekyali kyogerwako mu original Bible Mako wakoma Mako wakoma ndi kubuulira Mako wakoma kati sigenda babuulira bijja batabula okay but theologians abali deep ne boligoberera enyiriri zaabwe ezo tebazikotinga zino tebazijjako okuva ku 9 okukirya wansi 10 okukka wansi tebazikotinga ekyo tuli kiraba okay so mikwano olw'obudde airtime n'ebirala byonna wammwe twagala kukoma wano ekya tutandikira ku nnimi okusabira mu nnimi n'osaba mu nnimi throughout kikola kitya Pawulo lwaki agamba bwe nsaba mu nnimi zokka omutima mbakanyama ogenda nga weetegereza abalokola asabira mu nnimi zokka abamubuta obuuza nti abeera mu butambuuza sooka okireke ojja enkya abayizi bayinza obutadda kakati enkya tugenda kumalayo ennimi tujja kulaba the functions of the why do we have to speak in tongues lwaki tulina okwogera mu nnimi then we shall see the twofold functions tulabe ebintu bibiri emigaso emikulu ebiri egy'okwogera mu nnimi ebiri awo nno tujja kuba tusetolinze bulungi tuba tubuzayo kiziba biweddeyo ebyagondi ebyennimi akati paati eyo eneesembayo ku nsoma yaffe enkya lwaki buli omu alina okwogera ennimi buli omu alina okwogera ennimi oba embasiogera nnimi mbasajjula bwe mbasizoogedde sajjula mwoyo mutukuvu tomorrow that question is going to be answered by use of scriptures kale katusabe taata mu linnya lya Yesu nkwegayiridde oyingire mu mayumba g'abantu abo bonna babadde bagoberera otujjusa omwoyo mutukuvu ffenna wabeerewo amaanyi ag'omwoyo omutukuvu bwe tunakwogerangako jjanga kukka oyogere n'emitima gy'abantu abantu abo beesomeseze wabeerewo omuliro ogutandika okuzimba wabeerewo omuliro ogutandika okufuuminga mu mitima gyabwe kwegayiridde okubeerawo okwo kuwambe omwoyo omutukuvu oyo kye buli kakikya yenna ali mu mitima gy'abantu omwoyo omutukuvu ow'ekisa kwegayiridde abantu abo abalaba gwe ku bantu abadde mu saaviisi eno buli muntu yenna ajjuzibwa okubeerawo okwo kweyongere wabeerewo obutukuvu mu buli nnyumba kwegayiridde abantu bawangule esiku bwabwe naye ku lw'ekisa kyo kwegayiridde wabeerewo okwogera ennimi wabeerewo okujjusibwa mu linnya lya Yesu jjusa abantu bo bayibuli egambye obiyingira n'okusinda okutayogerekeka sindira mwannyinaze oyo sindira muganda wange oyo in Jesus' name we have prayed. Amen. Teweerabira buli subject gye tunaamala mugenda kukola ebibuuzo examination
you will register eridako tujja bikolola tuyinza nobikuteera mu inbox yo ogituweereza. By the way, tulina WhatsApp group. Tulina WhatsApp groups mukaaga. Baziyita Friends of Pastor Mukuye Gerald. Ziri ye bwe tunaatumaze mujja tuweereza amasimu gammwe oba tubulateeke mu inbox, tugende mu inbox zammwe tubateereyo ebibuuzo mubikole tubigolole tubateereko makisi tuzirikodinge tusomese essomo eddala. Bwelina abati Tabernacle of Moses tulisomese, bwelina aba End Times Eschatology tusomese tugabe ebibuuzo. Awards zigenda kuba zitya? Awards tujja babuulira naye ffe tutandika na certificate. Anaayongerayo nga tuwezezza amasomo 10 nokkiriza okwongerayo nga okola diploma. Sifo gyale nno kati balyagane bannaye omwana oyo bintu bye nedda sebo tujja kuwa certificate eri acceptable everywhere in Jesus' name. Kama abatuwere nnyo omukisa. We meet tulina crusade teweerabira crusade saawa 5 mpaka saawa 6:30. God bless you so much. Amen. Amen.